Yes, ku Prejan Media gwe najo sinzira okubanga ate kumukutu kwoli esawa zino nyingiddewo ne breaking news oba gayite amawulire agakagwawo gabulijjo tutumira ku bantu baffe yonna gye musinzira abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia yonna gye musinzira okubanga ate kumukutu kumukutu kwe muli munzikirize mbatwale mawulire gaffe agolunaku olwaleero obutakulwisa ate mwatu olunaku olwaleero essaawa zino zennyini amawulire agakatuuka ku mmeeza zaffe geg'omukulu amanyiddwa ng'ate Gen Elly Tumwine. Bulijjo tuzze tukuwa updates ku nsonga y'omukulu Gen Elly Tumwine era nga n'olunaku olwaleero tuzze ne updates ezikwatagana ku mukulu ono. Tujjukira nti ate omukulu ono bamwadimitinze saidi za wali e Nakasero olwavuddeyo ate ne balaba nga embeera etabuse kwe kusalawo omukulu ono ate bamudduse saidi za wali e Nairobi. Naye we njogerera essaawa zino omukulu Gen Elly Tumwine olwamutuusizza e Nairobi abasawo bakoze buli ekisoboka naye ate mwatu tebasobodde. Essaawa zino amawulire agava e Nairobi galaga nti omukulu Gen Elly Tumwine Kyaddaakyi avudde mu bulamu obw'ensi eno. Omukulu Gen Elly Tumwine Afudde. Ge mawulire agakatuuka ku mmeeza zaffe. Essaawa zino. Era wenjogerera bingi ebikyagendera ddala mu maaso naye kankolemu katono bwe nti ngenda kuba nkomawo nkuwe updates zonna nga bwe ziyitambula naye nga agakagwawo omukulu Gen Elly Tumwine ye nga ye avudde mu bulamu obw'ensi eno. Likinga, commentinga, era subscribinga.